Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Tibalikululira kaliba nawe mukwano. Okay, kayimba omukyala Brenda Najemba yayimbidde omwami we Engineer Steven Lubwama. Bino byonna tugenda bikulaga singa osigala ng'olaba Delta TV nga tugenda ffenna ebunnamwaya mu maka g'omukyala omumbeja abeera musajja mu maka g'omwami Harriet Nava omukyala oyo mami yakolamu alina zi security company wekitegedde mami yakolamu era nga yazaala omukyala oyo Brenda Najemba atamuswaza namuleetera engineer mulambo oba okitegeera kakati mami yabaddewo nnyo gye twagenze bakage ebunnamwaya ne tulaba kye bayita class ku mukolo gwasitudde Justice Kavuma bane mukolo gwasitudde abantu bangi mu gavumenti naddala ba judges gwasitudde n'omukulu Hamza Sebunya okitegedde kakati y'omugole omukyala ng'ojjako okubeera nti n'omukyala alina amaaso amalungi kirabika bulungi kyayambadde engoye zakyo nga za bbeeyi bane Brenda wanyumye obwedde onyuma okutunulira obwedde Brenda bwe bafuma nga Steven agamba my god nga nalonda Steven yatutte ebirabo bingi bananga omukyala Brenda Najemba yayambadde engoye ze zonna nga za class nga za jela cream era nga naye mukyala anyuma okutunulira mukyala mweru kakati bulijjo tumanyi nti no abagole b'abaami be batera okutona emmotoka kakati ye mwami Steven bwe yamaze okutona ebirabo ebingi omwabadde zigwashing machine zitanka ziki mami n'agamba bambi mukyali baana bato naye olaba era oleese ebintu bingi kakati nange leka mbawe akasiimo mu kifo ky'akabbo ka mwala ow'ebimuli mama yabawadde motoka Pajero eri yennyini empya eyalagirwa tova ku Delta TV kakutuseko omukolo guno mpagala musawo yaffe yakubiri tukwagala nnyo tuze bunnamwaya tuyingidde mu nyumba ngera tutandise n'engoye ennungi ennyo omukyala zagenda okwambala za bbeeyi za class ndagala nkutwaleko mu ice cream kulage love yekitini kino kikambwe no watamini Telemundo guno mukwano gwa Telemundo jagala tukole bya musinema Telemundo guno mukwano gwa Telemundo jagala tukole bya musinema njagalo nchaya balala njagalo nchaya bawala nachiro sencho matira nze gwe ne wonogere daga I've been watching you from a distance I am waiting on to see ye decoration yonna yennyini gwe baalagira gwe bayita first class decoration ate nga n'ekifo kyabadde kigazi nga ne setup yabadde nnungi ddala bino bya happiness n'amasoro nkwegonga olabira ddala abakowe bagenda okutuula n'abagenyi ba bulijjo mukolo guno gwasitudde abagenyi abanene mu ggwanga lino omwabadde Justice Kavuma n'abalala abali mu kitongole ekiramuzi guno mukwano gwa Telemundo jagala tukole bya musinema zangweno twetale Telemundo webityo karomasi kakole leka kiso kakube tonto mateza sembera soyo yakuwe ako nabo batuuse mu budde kubanga gye bajja baagalayo bazze mu maanyi zekakole ebyalema mu businema obulala bejulio beromeo tubasinga balala nkwegonga ngono mukwano gwa kwegonza menyenda rukundo nkayo mu Telemundo guno mukwano gwa Telemundo bako nga bakayingira wayimbiddwa ekitiibwa kya Buganda
Twebaza nnyo Mukama Katonda ayinza byonna kitaffe omwagalwa. Luvannyuma omukolo ne guggulwawo ne Saala maka magagga naye bakkakkamu balina empisa ate balina eddiini. Otusanyisiza okutuukako nga tuli balamu. Twebaza olw'enteekateeka ennungi. Twebaza kubanga ogolodde omukono gwo ogw'ekisa otulabirira mu makubo yonna gye tuyise era n'abagenyi baffe nabo batuuse mu ddembe. Kale ssebo Katonda w'ekisa tukusaba jangu obeera omugenyi omukulu omukolo guno gwonna. Ebinaakolebwa byonna biweesa erinnya ly'ekitiibwa bitenderezesa erinnya lyo n'ebinaasalibwawo bibe bya bulungi n'okusinga eri baganda baffe abaana baffe Stephen ne Brenda. Bawa omukisa mu nteekateeka zonna kibagendamu kikulemberwe omwoyo gw'omutukuvu. Omwana wa Yesu nga yabeera omukulu mu maka gaabwe ne mu nteekateeka zonna mu byonna by'okwewenga ekitiibwa obulungi bwe bulijjo. Tusabidde amaka gano omukisa nago gakuume n'abagabeeramu bonna obalabirire obakuumenga. Erinnya lyo litenderezebwe ligulumizibwe ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Abaana bawaka abasawo bayitibwa okujja okuwa ripooti. Basawo bayambadde bulungi ddala. Ate omukolo gusobola okugenda mu maaso. Abaana bange tubongere ku ngalo omukolo gunyume. Ab'ekimmanga kyemuli. Taata mumanyi buli kimu kikola ku lwaffe tubawe engalo bannanga abakulu abatudde eno. Taata balinamu ebirwadde nga birwadde ate omanya kiki sanzeyo ekirwadde kibayita sanyology. Balina nnyo essanyu. Saagala olimbe bantu kuboggadde ogulawo bakulaba obanga byogera bituufu. Taata balina ekirwadde kibalina sanyology. Tujja balaba bakubireko mu ngalo bannange. Tulinayo ekirwadde kibayita tokuyology. Kimutawaanya. Olira obulwadde bukusanga ku kitanda n'ofiirawo. Naye taata owa tokuyology mufunidde eddagala. Ddagala ki? lye bayita microphoniology. Abaana bange tubalanganiza amaanyi. Kino nno olwawedde abaana bawaka bayitibwa okujja okubuuza. Kale bazzukulu bange tubayongera nga bakirira mpola. Nange emijji egy'enjawulo kyazze ne gibuuza. Webale nnyo. Sanso balaba basebo. Kale bannyabo. Sanso balaba bannyabo. Eradde basebo. Eradde nnyo bannyabo. Okulika amakubo. Amakubo tugayiseemu. Mukubeeko mu ngalo oyo twamugye mu kisaaka ate nga kikyagenda mu maaso. Bazzukulu
Bwabaddewo ebibiina ebyenjawulo ebyasanyusizza abantu era nga muno mwe mwabadde n'amazina ag'ekinnansi. Ekikakuumidde mu butono lugambo. Akaana kalina olugambo n'ebigenderako. Science okubalabako bassebo. Science okubalabako bannyabo. Eradde bassebo. Eradde nnyo bannyabo. Musiibye mutya nno. Mukulika amakubo. Tusanyusa okubalaba bassebo wamu naffe makulu. Tusanyusa okubalaba bannyabo. Mukama yeebazibwe. Amiina.
ddala mulyaza amaanyi nga kinyozi zasaba owekiwalata zasaba n'omutu omulamba n'omubuuza nti yakula atya esebo kabanga abaganda bagamba ekikwanguyire okyanguyire ekikajjo tulya kibisi naye ng'ensonga yange nebadde ensula ku mutima nga lufuba yeyankezeza ne matulutulu okuuta enkya kyamwasanjala taata akkiriza nsooke nkwebaza olw'engeri entono gy'otwanirizaamu tokomye ku ekyo n'otuwa ennyonjola bakatembagana nga nnyange omaze gobe mu kibya okoode ku baana b'ab'obuwala n'ab'obulenzi nabo ne bakuba ku ndaala ekyeyoleka lwatu kyatamuzadde yawoza linda bukule obutooke naye gwe okisulidde bulungi emisaavu baabwe ekijja kulaba bakuwa engalo bewazze nabo kano ne bwolaba nyimiridde obuyinja ate nga neesaza ogwera okufaanana ddala omutaka w'omukimwanyi mu ssaza lya bbafu eryakkangawo omulemeezi ensonga ya buwanga obulongolongo n'ennono ebya Buganda so nga ate era mulimu n'eddiini bakuwa engalo bewazze nabo kitanga olw'obunene bw'ensonga eyo kkiriza atandulule ku bigere sensebuke mpaka ku ddimu oluvannyuma nterege n'okunigganigge lono okakasa nti njobo bijendeesa erimu omukaka so si ya mukata ya biseera emwanga gya kababe omwana waawano taata gwe njogerako waawo mpulira otagenda mu maaso tulabe eddoboozi lye lyalimu ekinogezi n'eggono emboozi ng'egudde amakerenda abaana bawaka nga baweddeyo senga mu Buganda yasengeka ensonga ku lw'omwana omuwala mpulira kyambuukako bwe yaŋŋamba nti agaba obukomo yekyami wabiri oba muyite kayolya ab'ensangi zino bategeera mangu bw'omuyita senga oyo watyo senga yaleetebwa n'atulaga omwami eyabadde yeeteeseteese obulungi genda osiwa emirimu naye kankukwatirwa ekisa mujje mu madirisa zooni gyali muyise namiryango ajja kujje ku ggwaji sabyuma owaawano abantu abo gwe wabalagirira okujja mu maka gano taata mukama yeebazibwe abeena yegwe atyo obuwangwa tebabusujja mukuluka senga bwe yamufunye n'amutwala butereevu mu nnyumba okusobola okuzaalibwa tukimanyi nti nazzi kuno omwana omulenzi tazaalibwa mu kidaala bamuzaalira mu nnyumba akuze yeyatulira atali mugagga naye nga mufunyi emikisa gya Katonda gijjudde ku ye musirisaliriza avudde ebigambo bye bitera kuba bya nsonga yazaalibwa ng'abaana abalala era teyandirabiddwako singa tegaali maanyi ga taata omusajja embaggu era enjasa biggu ate nga nkoboli omukulu taata waffe Lubwama John atuula ku mutala ekasangati wano ekazinga mu Busiro senga nali mwawule nze nali mubatiza naye nasanga yajja sinafuka mwawule naye nemulabanga omukyala gwotwala ateekako omuzukulu wange nolwekyo nsanyusa nnyo okulaba ate nga oli munakyagwe nga ffe oluganda luno olwotandika kaakati lubeere lwalubeerera lwanajjanga wano babeere baana ate ne lwanagenda ngeri babeere baana kigenda mpola nange wento wenkola bwemba n'omwagala bongayagayo ndaba era mutula kuniya kyayo yanga ntumya omanya
Ngeeza koyo nga ndaba n'abakoze ettima sikuzanyisa ddiya era nkakasa kyonsaba kyenjokuwa tomagamaga bebi tumululosuna newensiba nensula ng'olinange kyensula simagamaga ddiya omubiri nakukolete obugoye nawesaze ekitumbe kwesiri okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less.